Leero tugenda kutunuulira enteekateeka bajajjaffe gye baayitangamu n'abantu kati nga bakyagikola ey'okuyiisa omwenge omuganda oba guyite ttondo oba guyite ogwawasa nnyabo oba omwenge bigere oguba mu mbidde. Naye obadde okimanyi nti edda omuntu bwe yagendanga okusogola omwenge n'oseerera n'ogwa mu lutyatya ng'obadde osogola omwenge nti walayiranga erinnya ly'omukyala yenna oba omuwala gw'oyagala era ng'oyo omuwala bamukuweerawo n'omutwala ewaka n'atandika okutokosa ettooke. Nze Bambalaza Busimakula omuvubi omulunnyanja okuva e Kalangala mu bizinga by'Essese muganda wange Kato Flex gyali eri mu byuma okutuusako ebifaananyi n'amaloboozi gano wabula ng'emabega wa kamera awo ate Javis Ndawula yaliwo. Nsaasira nnyo bannange ab'ekizira okufiirwa omwana waffe Marvin Sekajja gwe twazise. Omwana yagudde mu nnyanja yagenze ne taata we omuto okunoonya ekyokulya ne bambi n'agwa mu nnyanja n'afa. Twamuzise. Nsaasidde nnyo abazadde abafiiriddwa omwana waffe oyo era nsaasira bakadde bange ab'ekalangala okufiirwa omukulu Kalazaani oyo abadde mwami Museveniside era namulaba nnyo nga nkyabya ne maama wange Mireka Bwama eyali era Museveniside awo e Kalangala. Era mukulu Kalazaani yatulambika nnyo nga tukyali baana bato bannange kitalo nnyo kitalo ddala. Omukama Katonda amulamuze kisa amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Nsaba omusumba muwanguzi ekagolomolo ku kagolomolo awo ng'ekizira eno erunsi yebe ngamba lunsi mutegeerayo kubanga ffe ku nnyanja tulinako erunnyanja n'erunsi naye ono ye abeera sayidi eno ey'erunsi. Omusumba muwanguzi sebo nkutumidde nnyo weebale nnyo okuwabula okwo kompa bwe twatusinkanye. Leero nkyaliddeko muganda wange Vincent Bukenya nga njagala tubaleetere enteekateeka y'okusogola omwenge oba okuyiisa omwenge nga bajajjaffe bwe baagikolanga edda kubanga ennaku zino ebintu bikyuse nnyo. Mu kusooka eri mu bajajjaffe okuyiisa omwenge guno tigwabanga gwa ttunzi nga bwe kiri ensangi zino era nga gwakolebwanga abavubuka abo abalina embavu ku kyalo abasobola okusogola obulungi omwenge. Bano bwe baamalanga okugusogola omwenge guno bwe gwajjanga nga bajajjaffe bayita mikwano gyabwe abali ku kyalo nga batuula nga banywa era obudde bwagendanga buwungeera ng'akenge kamaze okubakwata nga bajjayo embuutu nga bakuba n'abalina ebiyina nga beesiba nga bazina olwo ng'embuutu zivuga okutuuka eyo ekiro mu ttumbi. Ng'era kigambibwa nti olw'okubanga omwenge guno tigwali kya ttunzi nga abaanywanga omwenge baabeeranga beegendereza nnyo nga bamanyi okugamba nti ewooyo ani oyo oyo ku nneeyisa gye yeeyisaamu ku kyalo ne bw'anaakwatya omwenge gwe titujja gunywa ng'oyiisa omuyiro gw'omwenge gwa bitanga 23 ekyalo ne bagukuziririra ne bagaana okugunywa olw'okweyisa obubi ku kyalo. Ng'ate bamanyi okugamba ogwoyo gwa nkenku gwe mwenge oguganye okujja nti oyo ayiisa nkenku titujja kugunywa ne bagukuziririra omwenge. Oba nga bagamba nti ogwoyo gwa mazzi assaamu amazzi mangi kubanga nga bwe tunaalaba omwenge ossaamukko ku mazzi okukendeeza ku buka bwagwo. Eryo tteeka lya kusogola mwenge. So ebyo byonna byabeerangawo mu biseera biri ku bajajjaffe wabula ensangi zino omwenge kyafuuka kya ttunzi abantu kibajjamu akasente akatono akasobola okubabeezaawo.
naye waliwo ebuuzizaako nti mitendera ki egiyitibwamu okusogola omwenge. Okusooka, omuntu yenna eyabanga agenda okusogola omwenge yabeeranga ateekeddwa okuba ng'alina olusuku lw'embidde gy'anajja embidde z'anaasogolamu omwenge. Naye ebika by'embidde okusinga ebikulu byali 3. Waliwo embidde eyitibwa Musa, nga waliwo embidde endala eyitibwa Kisubi, nga waliwo n'embidde eŋŋanda, wabula ng'eno yabanga efaanaganira ddala ng'ettooke, weewaawo nga bw'agiwaatanga yabeeranga ya kivuuvu munda era ng'ekambagga, nga tosobola kugifumba ttooke n'oyirya, era ng'eyo baagisogolangamu mwenge abantu gwe baanywanga. Ne kuno oluusi bagattangako ebika ebyala. Waliwo ekika ekya kivuuvu, ekyo nakyo oluusi baakigattangako. Oluusi baagattangako n'ebbogoya, oyo gwe muli amenvu, namulabanga nga bamugatta mu mbidde. Ng'ovudde ku bbogoya baagattangako oluusi ne gonja. Era kyova owuli akayimba kali akagamba nti ewaffe mawookota gonja yengera, baleega muleege ng'aleega eŋŋoma, ne bamusogola okumuggyamu omwenge, baleega muleege ng'aleega eŋŋoma. Abo nga tuli ku mwenge, nga bo bannamawookota, gonja nga bamusogolamu mwenge. Ye omuntu mu lusuku omwo mwe yagendanga n'atema embidde. Kati ze tusobola kumanya wawe nazisanga. Kamera ine ekifaananyi. Era nga yazitemanga azissa mu bifo ebyenjawulo, ng'azikuŋŋaanyiza mu bifo ebyenjawulo, ate we yazijjanga okuzitwala ku kinnya mwanaaziziika oba ku kibanyi kwanaaziwanika. Enkola zaali 2 enkulu ez'okwengezaamu amabidde. Bwe ŋŋamba embidde oba amabidde, ntegeeza olwo embidde nga nnyingi ze tuyita amabidde. Okusima ekinnya, oli yasimanga ekinnya nassaayo endagala, ffe nno twasaawanga makaayi ne tumweta ne tumussaamu, ne tuddira embidde ne tuzissaako, ne tussaako makaayi kungulu, ne tussaako endagala, olwo ne tuziika. Embidde mu nnaku ntono, wiiki emu, nga ziba zengedde olw'ebbugumu eringi eriva mu makaayi. Nzijjukira nno ng'ossaako ettaka, ogenda okujja ng'embwa zaasimye ettaka eryo ne zirya embidde, nga mukadde nakirya Tereza Naalongo ng'onoomudda wange embwa zaasimye embidde ne zizirya. Naye abalala bwe baazikanga embidde ate bassangako ekituli ne bakumawo n'omuliro ne bawujja ebbugumu eryo nga liyingira munda. Ekituli ekyo mu Buganda kye bayita empulirizo. Bw'owulyanga ekigambo empulirizo, kye kituli kye bassa ku mbidde eziikiddwa mu ttaka mwe bawujjira ebbugumu okuyingira mu mbidde. Naye abalala nga muganda wange ono Vincent Bukenya, bo baziwanika ku kibanyi, ng'era nako basoosaako endagala ne bayubuluguza embidde ne bazibajjulamu ne bazissaako. Bwe bamala ne babikkako endagala ne wansi ne bakumamu omuliro. Omuliro ogwo nno
embidde zino okujja kisinziira ku bbanga ki lyeziba zimaze kisinziira ku bbugumu ki eririwo ebiseera bino. Bwe bibeera biseera bya musana oluusi zimala ennaku ezitasukka 5 kubanga embidde tizirina ate kujja nnyo, zisobola okuviiramu omwenge okufa. Ennaku 5 ng'ozijjula, naye ate bwe beera budde bwa bunnyogovu ziyinza okuwoza ennaku 6-7. Endagala ng'ossaako nnyingi ziba zitegeeza ki? Ebbuguma liri eriva wansi lisobole okukwata munda omwo jangu mangu okwengera. Bwana Kenya Vincent bwe tutunuulira ekintu nga kino kitegeeza kiki kikolebwawo? Tumala bwe tutema embidde mu lusuku nga tuzibajulabajulamu, tumala okubajula nga tuziteeka ku kibanyi waggulu wansi nga tukumamu akaliro katono n'otukka nga tunyooka tudda waggulu n'ebbuguma eryo. Lwaki ndaba okusinga mukka? Lwaki mukka? Lwaki tisimuliro nga gubumu? Omuliro bwe gubombojje bwe guba nga muliro zibabuka. Kati kino kiyamba ki ku mbidde eziri z'ogambye? Kino ekiva waggulu omukka n'omuliro bbugumu zifune ebbugumu tonotono eba ezitya zisobole okujja. kati edda waliwo abakolanga ekibanyi kino abakikola mu nju, lwaki mwe mukikola wabweru? Kati wabweru twagenda okulaba mu nju oluusi woba otaddewo oyinza okuba weebase enju nekwata omuliro. Kati netugamba tutenda wabweru. Enkuba bw'etonnya, enkuba era bw'etonnya kati jjukira twakisereka endagala ezo zibikka embidde, enkuba terina weeyita. Kati wano omuliro era enkuba ne bw'etonnya gusigalamu, kisinziira engeri gy'oserese. Kakati bw'oddira embidde zino n'ozisa ku kibanyi zimalako ennaku nga mmeka okusobola okujja? Kati nga bwe tuli mu kaseera k'ebbugumu ennaku 5 ziba ziri. Ennaku nga 5 ziba ziyidde. Olabira ku kinti embidde ziyidde tusobole okujja naffe okulaba kati waliza ziyidde. Nze kati nga nze nannyini mulimu ogwo nennyayo n'ekyekinga nendaba nga zengedde oluusi ne bwe basirinye eyo nkoba ki ntunulira bungi nendagala zinnateekako nendaba nga zengedde nemmanya nti embidde nazo zengedde. Embidde nga zimaze okujja olwo tugenda oli n'ayubuluguza emigogo.
okuyubuluguza emigogo bwe kuggwa ne basima ekinnya ekiyitibwa olutyatya. Mu lutyatya omwo edda baasosangayo endagala wansi ne bazzaako engogo zino nga bazigatta. Naye nga wali we baayubuluguzza we baayisizza akambe oba ejjambiya, olugogo luno oluddako we lukwata okutuuka olutyatya lwonna ng'olumazeeyo. Ate olwo n'ossaamu engogo endala ez'obukiika era nazo ne zitambula okutuuka olutyatya nga luweddemu. Naye ennaku zino bassaayo n'enveera wansi, naye ng'ebiseera biri zaabanga ngogo zokka. Bo oluusi bwe baamalanga bwe batyo ate bagattangako leeya endala eno, leeya endala eyeekiise, leeya endala eno eyeekiise nga yeekwata ziri engogo eza wansi eyo nga bagissaako mu nsa bweti. Olwo nga baalirira bulungi olutyatya nga luggumira nga bagenda okusogola omwenge. Olwo bazzaako essubi ne batandika okunoga amenvu nga basoola mu lutyatya okutuuka nga amenvu gonna gawedde. Mu kunoga wano amenvu omuntu akkirizibwa okulya ku menvu. Wava enjogera eri egamba nti akanaakulyako amenvu kasooka kususa, kubanga oli bwe yabanga ayagala okulya ku menvu yatuukiranga mu kususa n'asooka n'asusa nga bw'alya ku menvu. Zino ezitayidde ze zaakonye era okonyamukko. Kitegeeza ki ekyo? Zaali zibulamu okukula, yagiramu nga yeyeebulamu nga mbisiri nga teri ku ziri standard yazo ezaali zikula obulungi. Omwenge mu kusogola gwasogolebwanga emirundi 3 egy'enjawulo. Waabeerangawo okusogola okw'engalo nga basogoza ngalo. Ogwo nno gwabeeranga mubisi gwa kunywa okusinga kubanga gwabeeranga mutono. Ne wabeerawo gwe baasogoliranga mu lyato, naye ng'ovudde ku lyato waabeerangawo ne guno gwe tugenda okulaba oba guno gwe tulaba olwaleero gwe baasogoliranga mu lutyatya. Oluvannyuma lw'okususa ekiddirira wabeerawo essubi lyo liba lyakuŋŋaanyiziddwa dda nga weeziri awo, oluusi balitema, oluusi bwe liba ssubi nga tonotono nga gonvu bakwata bukwasi ne basansako essubi. Olwo ng'omuntu anaaba ng'atukula ebigere n'entumbwe nga olwo okusogola kutandika. Era nga mu kusogola kuno kuliko amateeka agagenderwako. Saawa ya kusogola Yasiimye. Sigirate n'enkola n'enserera n'engwa. Kimasita ate yagwa mu lutyatya. Masita oba munnamawulire yagwa mu lutyatya. Batugamba nga nonti asogwa tasirisa bigere Era bwe kiriwa. kyova ati njagala tukole nga bwe tunyumya. Bwangu okumuka. Edda omuntu bwe yabanga asogola omwenge nga waliwo awaka waliwo abawala abato, wabanga osogola n'oserera mu mwenge mu butaka n'ogwamu, bakolanga batya? Bwagwanga mu lutyatya walayiranga erinnya ly'oyo omuwala g'omanyi. Tugambe omuwala ati nti namuli
nge waka waliwo omwala nga bamutannamuli bamuyita namuli kati omulayira n'oyogera nga bamukuwa ng'omutwala ewaka omutwala mu maka ng'afuuka mukyala we mukyalawo olw'okugwa mu mwenge olwokuba mu mutyatya lwe tulimu kati nze wano bwengwamu bampaani kubanga bannyoko bonna bagenda kati ompanywanyi wano kati obudde buno ku kyalo kuliko omuwala kati okubaako omuwala ng'omumanya erinnya omulayira kati wano bwengwa mu lutyata wano nga ndayira ng'olayira sibo ng'omwala bamumpa nga bamukuwa sibo togole wano omwana Sendagire Benedicto ne Nabasirye Agnes ewa taata Tabira David awo ekizira bannange mbatumidde nnyo Sendagire njagala okolemu sayini awo ogambe Nabasirye nti omukulu bambalaza abo akutumidde nnyo kubanga bambi yetawulira niye atanjagala nnyo mukwano gwange nnyo muŋŋambye nti nange mwagala nnyo naye ndowooza mmwe Sendagire mwe abaana bato mukoma ku mubisi kukunywa mubisi ate mmwe gye tunagenda mu maaso ebyokunywa omwenge mwebyo si byammwe by'abantu bakulu abasogozi eno babanga basogola omwenge nga eri abassa omuwemba nabo ng'omulimu bakwazza kubanga omwenge tiwaliyo mwenge okutaliiko obucyo olubengo lubeera lwa muti oba olubengo kati nze nina muti naye bw'oba oyagadde ofuna ejjinja ejjinja eryo nga lyagagavu bwe riti osobola okuyiwako omuwemba guno nossa ensesi yeeno kati wano njiwako ku kiti kino njiwako omuwemba guno kati nenkwata olubengo nentandika kussa muwemba guno omuwemba bwe ngussa guno namaze gusiikako wamaze kukola kisebo namaze gusiikako ssebo omuwemba guno gwe ndi mukussa lwaki ogusiikako gusobole okuwunya akawoowo nga nguyiye kuli ku mwenge ndi mukussa ogusiza ddala ne gubeera nga obuwunga nosobola okuyiwa kuli ku mwenge mugunoga abakyala be baali bagussa naye nga n'omwami ogussa naawe bweba ogumanyi tegulina buzibu kubanga kateze osobola okuteekamu sipiidi naye ngutuka bulungi kabeerangako obuyimba nga lubengo lwogera kankusenkusenkuse kati waliwo n'ennyimba endala bajajjaffe babussanga nga bayimbirako naye ffe ennyimba tugenye tuzeerabira lubengo olwo awo wayizedda nayizedda waliwo omukulu Pascal Ebbeta muganda wange Pascal awo Ebbeta awo ng'oyingirira Ebbeta awo sebo nkutumidde nnyo waliwo kansala Ssenyange Robert oli Nakasongola kansala sebo nkutumidde nnyo waliwo badereva okuvaawo mu nnyendo abakola nnyendo kalangala omukulu Mutebi sebo nga gwe bakulembeddemu sebo kitange gunsinze omusango ogwo gwali onvunaana naye byonna tujja kubitereeza kitange naye ndowooza emboozi eno ekwatagana ku kusogola omwenge ndowooza nammwe ebakutteko abamu ku mmwe mugijjukira abaagirabako naye abatagirabangako ku luno yeeno gye mbaleetera emboozi y'okusogola omwenge mboozi nga ziddala era kizibu gimala
mu bbanga lino ettono lino lye tubadde nalyo olunaku olwaliro, mbasaba tutandikirawo wiiki ejja, kubanga ekimu ku byewuunyisa z'enjuki ezirumba ababa bazze okusogola omwenge, nga bano bo bw'otaba mutetenkanya nnyo osanga zikulemesezza okusogola omwenge. Afande Wabwire, nkwebaza nnyo okuwabula kwonna kumpabula buli lwe nkusinkana. Weebale nnyo emirimu emirungi egyo gy'okola. Nze bambala zaabwe Simakula.